nti olwo bikoma. Tetugenda kuddamu kulonda kalulu, tetuyinza kusumbuwa bannamasaka kye baalonda buli omu akimanyi. Bagenda kulangirira omuntu omutuufu tekikyaweza na wiiki. Mu bufunzi gwe bagenda okulangirira gwe mutuufu. Ati nne naze nawangula bino byani yawangula. Era singa omulala ye yawangulira gwe baali balina olangirira naye nze nawangula. Tewali lutalo lwonna si kufana kuwona ekintu kiri nti abantu baalonda n'empangula. Era yalangirira kuba returning office engeri gyali yalidde ssente ku mukazi wa Nuupu. Omukazi yali akutte kaadi ya Nuupu ate no kyeyakola Nuupu si ye yakikola ng'ekibiina. Era nze siribu kunenya Nuupu ate olwo kuba Nuupu erina ebintu byetako. Nuupu obululu bwayo bwe bakwalaali. Omukazi ye ng'omuntu nalubo wasi wa Nuupu. Ate sirudde nga tukibagamu. Simanyi lwaki Nuupu tekoowa kutomera nkonge ng'eziyita abantu. Oyo omukazi abantu bakukuta nabo bonna beenaalimu. Neeyamuwa ssente ezikola ebyo byonna weenaalimu. Mu bufunzi waliwo omuntu agugulana nange amanyikiddwa waali amanyikiddwa omu ku ba state minister atya nnyo nti nze bwempangula bajja kumpa owa minisita ye kyekizibu kyekimuli mutu ate olaba baabo wali ataasoka kati atya nnyo nti nameera ono bwajja oya biki alina bwali established yasimba brand already yasimba amakanda kakati akola ki atya nnyo nti bw'anaakola ki bwempangula bajja kumpa obwa minisita kati byebimukukusa ne Nalubo si wa Nuupu era bye yakola Nuupu teyabiriimu wadde biteesa aliwo n'okkaayana byalimuko ne ku mukyala Namayanja naye ye Namayanja yali akaayana bibye biri innocent bya kibiina naye ono ye yakukutira ddala n'abantu b'emyalemu era obwo bwe bayita Katonda w'oku nsi waliwo ow'ekyotera gwe bayita Katonda w'oku nsi. Katonda wani ani amuyita Katonda oyo atamanyi Katonda gyali. Jeffrey Lutaya Mukaaba Amaziga yamuyise Katonda w'oku nsi. Nkoze era eyo nze ndaba bulabi feke master ali awo yeepanga okwepanza abantu bonna bakakasi naye baagala beefuule ba Kabaka. Nze sivunnama mbu twali tulina omuvunnamira nze nvunnama obadde oti ne mukama wange pulezidenti akimanyi nze ndi fayita ne bw'aba ayogera nange ngamba akalwanyi oli ku kireero nti gye ndi nnwana Saabalwanyi nga nange muga Saabalwanyi wendi neerwanako. Sikitibwe walaba ku maziga gange era nagamba returning officer nti returning officer nze ng'omuntu agenda okubeera MP w'ekibuga kati gwe ekizibu kyo nkitegedde walidde. Omanyi bw'oba onaabeera MP w'ekibuga manya nti kkiriza nti ojja kuba MP w'ekibuga ekibuga mubaamu okweyiya. So namugamba returning officer nze nga ngenda okuba MP w'abagezi kati gwe ekizibu kyo nkitegedde walidde. Naye obuzibu ono omuwadde byoya bya nswa kimuyinza butannangirira kooti ono kooti bagenda kunnangirira because legally it's allowed bw'otegeera nti walangiridde omuntu ataawangudde in error you must actually declare the right person and it's going on everywhere. Obadde okimanyi nti abantu nga mukaaga kati bataaninga bye balangiridde. Bannange naye hona ekibuuzo kyange ekigenda osembayo kino kiwakati kankubuulireko kino tewali yadde nti oba obweraliikirivu bwonna nawangudde akalulu era ekisuza Nalubo wakati ng'atulidde akukunadde kwe kuddamu ne babala kuba ate bwe babala n'ebiri teyagiweza Nalubo teyanoonya kalulu n'akatono ke yafuna eri waliyo eko n'akatono ke yafuna yakafuna lwa kaadi ya Nuupu. Honorable ekibuuzo kyange bangi ate aba National Unity Platform ate bampa akalulu mu bungi mu kibuga wona kati gwe ng'ogyeko okunkubira essimu suulenga essimu kibuga Masaka abantu bonna siwenalemu siwa Nuupu siwa DF siwa kibona babanja kalulu ka Nameeri newangula akalulu. Honorable bino byonna nga bikyagenda mu maaso mu nsi yattu eno Uganda olowooza birekawa Uganda ng'ensi? Uganda ffe nyini ffe tulina okwirwanako tewali muntu agenda kuva gy'avudde ajja abaleetera ensi ennungamu agibateera awo. Wangambye gwani mpozi Mulangira Kiyimba kakati Mulangira Kiyimba ne Nameere mukyala Nsubuga ne bannayuganda abalala bonna ffe tulina okwirwanako tutereeze eggwanga ne tubeera mu society erimu senate erimu obuntu bulamu
President Museveni si yagambye returning officer nti genda ogye ssente ku bantu ogaana okulangirira ebituufu. Wabula oli abaakoze ekyo ye ng'omuki ng'omuntu. Oba abantu abamu pulezidenti bawa emirimu tebaagala nsi yaabwe nga si be basaanidde. Ate ekyo si kizibu ki kubanga ye naye si yabazaala. Wabula abantu bagenda ne balanga emirimu oli n'asaba omulimu ne bamukolako interview ne bagumuwa. Kumba omuntu gwe bawadde talina mwoyo gwa ggwanga. Ekikulu bantu buteefuula balayisi nnyo. Oli returning officer gavumenti ekusasula. Kiki oyaayaana? Omuntu ne gyeyita minisita. Nayaayaana n'ogamba onaayayaana ki? Buli gwalabye ng'alina potential efuuka minisita n'amulippira ayagala abeere. Ebifo byonna babimuwe. Nene gwe yazenda gamba yambale sikaati ajja abeere umanye mupima sakasita ajja bamuteeke ku baloti yange tumutende nti ayagala nnyo okuneesimbako. Ningi byonna biva mu bantu butamanya byakukola, bantu butaba na mwoyo gwa ggwanga, bantu butamanya nti kino kye kiyamba community ye. Naye nga nze wamma ng'omuntu ze nawangula akalulu. Era embeera eyaliwo nti baayagala okabba baatandikira mu field okwagala okabba ne kabalemerera. Kati nkuli omuntu waba awangudde ng'oggyeko ba agenti be ne community ebeemukuumira. Era naye baagezangako balina obululu bwange bungi bwe batta ne bafuula invalid naye ng'obululu butuufu. Era community yennyini erimugamba baddemu babale obululu balina people now volunteering information buli omu kye yalaba akiwaddeyo buli omu kye yalaba akyogera nti kino kyekyaliwo okugeza kyokka wadde nga byonna baabikola okugezaako kabbanga kangi ne kabalemerera era talingi ne bagikola ng'era ddala nze empangula kye yasembayo kola omusajja oyo kimanyi returning office ekiragira ddala nti mu Bikondo yakwata polling stations 11 ezange ze nawangula ng'olwo mpangulira mu binamu jjukira waliwo zino polling stations naddala ezirinaanye obutale pattern nagyetegereza polling stations ewalondera ab'obutale n'abo abayiriri abo abakola ku makubo eritanya kale k'ekyabakoza eno Church Road ewalinaanye super mu Kimanya market triangle yonna nafunanga obululu 234 ewamu 5 kati yazikutte zonna 11 n'aziwoli teyazirangiridde ate yaziggyemu mu ttali yaziggyemu oli mubbi wa bbaluwa yaziggyemu mu ttali yazikutte nga kati kiyimba gw'omulangira kiyimba bwe weesimbawo ne ssula gwe n'ofuna obululu 4 ssula n'afunawo 10 bwe bagaana okulangira polling station eyo baba tebafiiriza ssula baba bafiiriza gwafunye ebina okategedde nkategedde kuba ssula ate yaba asigala akyayina amalibu nnyo weebale nnyo kati ze yabanga nga nalubawa mu behind down ng'ezo tazibala kakati n'akwata endala polling station 16 wowe yaswitchinze buswitchinzi naye teyeetaaga nga wenyina obululu 10 oli ayinawo 2 nze gwawo 2 oli n'amuwa 10 obujulizi bubeera nga weebuli lwaki taggulwako omusango honorable era bagenda gumuggulako mama banaagumuggulako 10 ekigenda omujjira gw'omanyi nti takimanyi bino ebintu kati kankubulye bw'aba yali amanyi nti akimaze ye n'abamuyambako ne bwe beekobaana simanya ne minisita waawa simanya eyamuwendula simanya ne bakukutana Nalubowa nkiddamu kino ekintu tekiriimu Nuupu ng'ekibiina Nalubowa ye yeerimbika mu Nuupu ate nga si wa Nuupu so yalina okusigala ng'ate akukutana abantu beena ab'enyalemu abamuwendula nze sirina buzibu ku Nuupu kubanga ekisooka abantu ba Nuupu bampagidde nnyo ate nabadde nnyinza okweza obululu bwonna nga kibiina kimu kyekimpagidde olaba ne mukukabbako baakabbyeko era ne kasigala nga kanje obululu emitwalo 20,000 ebigambo bye bisembayo ebigambo byange ebisembayo neebaza abalonzi abalonzi baagala kumpa kalulu sibabanja bo be bammanja era abalonzi mwogwammwe mwagukola nanze muleke nkola ogwange ng'omulwanyi obuwanguzi mbuleeta saagala kuwulira ati abamukaabira kininde nempita ewantu ne bakaaba nagenda mu church ku Sunday bakaaba don't cry ebyo mbimalanga obuwanguzi ngenda bujjayo abantu gye tuli Mukama Katonda be yakola nga tujja kuwangula naye nga tulisanga obulippo naye ng'era abeerawo ensonga eno eri ku level ya waggulu nnyo ate njagala okubagumya President Museveni yantumye mbagumye
nti ensonga z'e Masaka azigoberera kamu ku kamu, step by step. N'olwekyo tuwera kakkamu ebintu ebirala bye tulina okulonda tugende tulonde embeegayiridde. Nabagamba tulonda busobozi. Eyo nnono mugijjukire, eyo gye ntambudde nga nsomesa mu field. Tulonda buki? Busobozi. Kakati ne ku mulundi guno busobozi, era abantu baasalawo nti mu Nnyendo tuwadde Javiira. Nnyendo mukungu gundi Javiira anoonyeza akalulu. Nze mbadde sirina gyendaga ne sisanga Javiira. Oyo ne bamuwa lwa busobozi. Ne Nameera ow'NRM ne bamuwa lwa busobozi. Ne Kuteesa yatandika okunoonya akalulu nga nze nkyanoonya kaakamyufu. Abantu basoogana kulowooza nti agenda kujja mu bumyufu bw'NRM, naye luvannyuma n'ababulira nti ye wa opposition wa NUP. Kati baamuwadde lwa busobozi, ne Nameera ne bamuwa lwa busobozi. Oli Nalubowa n'agenda n'akukuta n'ab'NRM. Nabba. Naye ng'ekyo mpozi kipya eri aba NUP naye Florida ab'NRM tumumanyi nti oyo si wa NUP. Era ne bwe yaligenze mu Parliament, God forbid, abadde ajja tuuka era owulire nti y'omu ku babeekyusiriza. Nga bwe bamaze emyaka 5 ng'era babeekyusiriza wano abamu be baawo. Saabalonzi nkwebaza. I kindly request you tugende tuwagire ba candidates b'NRM obusobozi babulina mu areas eziddako, mayor, councillor, division mayor, tubawe ku chance bajja kukola bulungi. Gende mu field akalulu kanoonya, sirina nsonga yonna enzijja mu bantu kubanga akalulu baakampa. Nga bwe nabasuubiza mu kuzza abaana ku ssomero, wendi nnyo tetugenda kukkiriza amasomero ga gavumenti kujjako baana ssente. Empooza tegenda kukomawo. Era ndabula buli muwooza yabadde akyakyanca nti Nameera bamubbye akalulu kati empooza ekomawo. Ako ko kakapicanyinge bulungi kana akalango ko ngenda kukasasulira ak'empooza. Omuwooza yenna ne kamala kakutanda n'enkusa. Nze mu Masaka mwendi ngandagawa. Wulindi naawe. Omuwooza yenna ne kamala kakutanda ne kingwa mu matu. Kyoli mu kuwooza abantu ssente. Oli mu kuwooza empooza President gye yabaaninga on the urban poor bamufuna mpola abeeyiya kategori yazoogera bulungi nnyo. Saagala saawulidde saagala saategedde. Gwe kiddako okukomera naye tantalo okuŋŋaanya empooza mu katale k'omu Nnyendo yasibwa. Empooza yafaawo teridda. Ne bwe munabba Nameera akalulu ne bwe munaakola ki empooza yagenda. Kyekyo mukwano weebale kumbuuzaako.